natera mbaniriza kumukutu the buzz UG wano etusinzira ngabulijo netusobola kuanga tukutusako esonga ezenja olona dalamu entertainment tuwa togera creative and performing arts music analyst ne commentary togera current events ne sports hapa kugutuba na bawa nuku the buzz UG wabula amaole getutandi senago olunako olwalero chigula lojisi maole malunji na dalakumu kulembeze wafe owa nationality platform Bobi Wine. Esa wazino alimulose zamanyi, Bobi Wine alimulose zamanyi, oluva nyuma amaziga Lake Victoria, enyanja Lake Victoria okuboga, amazi negabogira mbitundu ebirira nyewo. Okimanyi bulungi nti Bobi Wine yomu kubantu abaina businesses zaabwe ezitambulira mu kitundu cheyo Entebbe okulirana Lake Victoria, ainayo One Love Beach e Busabala. Wabula amaulire getufu na isawa zino kuground, si maulire malunji nti Amazi Gasazeko ekitundu ekisinga ku One Love Beach e Busabala, ebintu ebisinga byono nese, nebilala binji. Binobyo na amaulire tugafunja oluvanyuma lwa Bobi Wine, okuba abadde amaze ebbanga lya miezi minji ngata itira yoko kuchitundu che. Wabula olunaku lwa leero aiseyo okutuka wali ebigambo bimuwedde okulaba nti ebintu ebisinga biono nese amazi gabitute ebisinga ku One Love Beach obuyumba palm trees nebirala bingi musajja alimuloseza amanyi wabula bagamba nchino tekibanga Bobi Wine naye yeewunyiza kubanga emabega kwao nawo amawuli obadde ogawulira nga gasalako ebitundu ebiranga Bobi Wine ye asurvivinga naye kuluno amazi tegalese One Love Beach chechimu mazi gamusazeko bubi nnyo naye akyali ku ground bageza okulaba nti batasatasa ku bintu ebimu bibasobola naye nga amazi gugasazeko bubi nnyo nga bwekimanyi bulungi nti si kyangu nnyo amazi ago okugakontrolinga era n'abaana bennyini abakolayo ku One Love Beach busabala bagamba nti kino tekibangawo nabo beewunyiza kuba bagamba nti amazi kituufu gabadde gaboga naye nga bo bafuna kyasi nga amazi tegatuka mu kino ekitundu ekya One Love Beach e Busabala. Bobi Wine yomu ku bantu abali hard working, abantu abali creative, abantu abalina businesses mu bitundu ebyenjawulo era abantu abagezezaako okulaba nti abavubuka bafuna ku mirimu. Bobi Wine alina project bungi nnyo naddala mu ghetto mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era ageza okulaba nti abavubuka tebabeerawo nga batudde butuuzi balina okubanga bakola era nsuubira naba bakozi ku One Love Beach kino kiba affectinze nnyo abakozi be kubanga banabo bagamba nti kino bali tebakirabangako. So Bobi Wine akyaliyo bakyalabangeri jeba ebintu gye babiterezamuko wabula abakivunanyizibwako naddala government oba sekita yonna evunanyizibwa ku gana amazi ku kino ekitundu tebana bakuvaayo kwogera ku zino ensonga tulinze tulabo banabo basobola okuyamba naye sisubira kubanga abo kimanyi nti Bobi Wine yomu ku bantu abavuganya government eno sisubira nti basobola okuvaayo ne bakomentinga kusonga ze aina okubanga agenda kyemalira yeka Bobi Wine omukulembeze waffe principal ensonga ze obwezi kyali mwana wa maama naye nga Bobi Wine katumusabire ekintu kisobola okubanga kiterera business edewe tambule ekintu kye bayita beach muganda wange okusettinga beach oteka mu sente millions of money kati just mu lunaku lumu okola losses ezo si kyangu okuzawo business eyo era tusabire Bobi Wine asobola okubanga atereza buli kimu kiddewo kitambule. So esonga zo bwezi kyobwezi kyali side zeyo n'abantu abalala ebitundu ebirala waliwo abantu abalala nabo amazi gabakoseza bubi nnyo tetumanyi oba kino ekintu bagenda kusobola kuba nga bakikontrolinga batya kuba tubadde tuze tulaba amazi ago nga gaboga aga Lake Victoria era nga gasanyawo ebintu by'abantu bangi naddala abaliraanye Lake Victoria. So government ino kulaba nti bafuna engeri yonna gye basobola okuba nga batangiramu amazi ago okuyingira eno mu bantu ddala kuba amayumba g'abantu gasaanawo kati ekyo kitukosa nnyo naddala ffe abantu ba bulijjo abannayuganda naye katusabe amazi gano gasobola okuba nga gakendeera business emirimu gidemu gitambule bulungi ddala tukyaliko ku the buzz UG gwe mukutu gwenyini gwe tuli tovaako gwatana ba kusubscribinga era ngenda kugamba nti subscribinga osobola okuba ng'onyigane kukadeka notification kuba amawulire tukyalina mangi wetuli okuupdatinga ku songa zonna nga bwe zitambula gwalina opinion yo genda mu comment section osobola okuba ng'okomentinga ku songa gwe nga bw'oba ozirabye
nawe alina business ngo yagala kulanga nafe era genda mu comment section osobola kuwanga otutextinga business yo tujilange product yo jyotunda abantu basobola kuwanga bajimanya osobola kubanga ogenda mu maso nawe muyimbi alina kayimba obo oyagala tukuwandikira kayimba kuba kunamba yange 0708214875 tusobola kuwanga tukwasaganya songa nebo bo ina kayimba ko oyagala tukongere mu ko vibe era onkubira MC Morio UG Wendy tovako.